Lero kusawa nyane dakika 5 muna Uganda Joshua Cheptegei ali munsike mukawefu gwaliko okulaba nga menya likoodi yensi yoneyo kuduka embiro za mito mutwalo gumu mu budde butono. Likoodi yenayo kuduka embiro za mito mutwalo gumu mu budde butono. Munansi wa Ethiopia Kenin Sabeke ya jina nga yajiddukira dakika 16 ne sekonda 17 n'obutundu tundu 5.7. Zino zali mpaka za Van Damme Memorial ezali mu kibuga Brussels cha Belgium mu mwaka gwa 2005. Kino kitegeeza nti likoodi mu Uganda Joshua Cheptegei gyatunulidde okumenya mu kiro kya leero emaze ebbanga lya maka 15 nga tewali agituuka. Okulaba nga Cheptegei amenya likoodi yena aba kirabu ya NN Running Team nga bwe bategese emisinde gino n'ekigendererwa ekyokulaba nga Cheptegei amenya likoodi yena bamutegekedde abaddusa b'enjawulo bayite pacemakers omuli ne Munnayuganda Steven Kisa agenda okumuyambako ku speed wamu n'obutaala obugenda okumuyambako okulaba obudde. Singa Cheptegei amenya likoodi yena ajja kuba yengedde mu byafaayo by'abamu ku baddusa bakyasinze mu nsi yonna era eno ejja kuba likoodi yakusatu nga Joshua Cheptegei agimenya omwaka guno nga yasoose kumenya likoodi ya kilomita 5 mu Februari ng'ogwazeko mu August yamenya likoodi ya mita 15 nga yabadde mu mpaka za Monaco Diamond League. Emisinde gy'abakazi egy'embiro za mita 15 gye gigenda okusookawo kusawa nyene ekitundu.